Natera mbaniriza abaana ba Katonda. Mwebale yonna gye muli abatuwuliriza n'abatugoberera. Njagala okubagumya mwenna abakola okusalawo okugoberera Mukama Katonda, mutegeere nti teri kusalawo kusinga okwo. Okusalawo kwa amaanyi ate kusalawo kwa bulamu. Leka byonna mu nsi naye ogoberere Katonda mu mazima. Kubanga mwoyo mwe muli obulamu obutaggwaawo. Kwegayirira nga nkukoowoola. Onegateko tusisinkane Mukama waffe. Onegateko twogere ne Mukama waffe. Atuzimbe bujja. Atuwe obulamu obupya. Atusanyize obwakabaka bwe. Katusabe. Batuzze mu kuyiga kuno okwaleera Kitaffe. Nsaba otukulembere. Nsaba otuyigirize. Nsaba oyogere naffe. Ebigambo bye bikyusa obulamu bwaffe mu Kristo Mukama waffe. Amin. Bassebo ne bannyabo, enkya ya leero twatunuulidde ku kanisa. Ekkanisa ey'amazima ate n'ekkanisa ey'obulimba. Era ne tulaba ebyawula ekkanisa mu njigiriza. Ekkanisa ey'e Babulooni omwenge gwayo gweriisiza abantu. Ne tugulaba. Ne tusalawo nze naawe nti bwe tuba baakufuna bulokozi tuleme kunywa ku mwenge guno. Tuwe tuwa bakufuna bulokozi tuleme okukkiriza okuwalirizibwa okubuzaabuzibwa. Ekkanisa ya Katonda emidde ku musingi ogw'obuyinza bwe, omusingi ogw'ekigambo kye, omusingi ogw'amateeka ge, omusingi ogw'okwagala kwe, ate basibo ne bannyabo ng'ekyo kye kigenda okutufuga. Si njowooza, si nkola ya muntu, naye wabula nga Katonda bw'alagira. Bayibuli ennyonnyola nti abo bonna abanaalemerayo, abo bonna abanaasigalayo, kino kye kigenda okuddako. Bayibuli eyogera ku busungu bwa Katonda eri abo bonna abali mu mwenge, eri abo bonna abanywedde ekikompe ky'e Babulooni, eri abo bonna abalemedde mu njigiriza ey'obulimba, eri abo bonna abakakanyalizza emitima gyabwe ng'abakakanyaza emitima gyabwe mu biseera bya Nuuwa n'ebya Luti ne balemera ku njigiriza enkyamu nti zibasanze. Bayibuli eyogera kiki ekigenda okutuukawo. Njagala tugende mu kitabo kya Luberebere kyakubikkulirwa 15. Bayibuli yeyogera ki? Egamba nenda bakabonero akalala mu ggulu akanene. Ak'ekitabo, ak'ekitalo. Bamalayika musanvu. Nga balina ebibonyobonyo musanvu. Eby'enkomerero. Kubanga mu ebyo obusungu bwa Katonda mwe butuukirira. Bamalayika musanvu. Bakutte ebibonyobonyo musanvu. Naye ng'ebibonyobonyo bino birimu obusungu bwa Katonda. Ebibonyobonyo bino bituukiriza obusungu obw'oyo ali waggulu. Bayibuli n'egamba etya mu kubikkulirwa 16:1. Ne mbuulira eddoboozi eddene eriva mu yeekaalu nga ligamba bamalayika omusanvu nti mugende muyiwe ebibya omusanvu eby'obusungu bwa Katonda ku nsi. Bayiwe ebyomusanvu ebyobusungu obwa Katonda ku nsi. Bw'osoma bulungi Bayibuli ng'oyagala okunnyonnyoka ebibya bino, Bayibuli ennyonnyola ebibya bino. I want to tell you this is not a joke. Bino ebibya bye twogerako is not a joking subject. Bulumi, kukaaba, maziga, biwoobe eri abo bonna abajeemedde amazima ga Katonda. Katufune okulabula okusooka. Kubikkulirwa 14:9 Bayibuli egamba etya. Ne malayika omulala owookusatu n'agoberera ng'ayogera n'eddoboozi eddene nti omuntu yenna bw'asinza ensolo n'ekifaananyi kyayo era bw'akkiriza akabonero kaayo ku kyenyi kye oba ku mukono gwe, oyo naye alinywa ku mwenge ogw'obusungu ogufukibwa zi mu kikompe eky'obusungu bwe. Omuntu bw'alema okugoberera Mukama Katonda, Bayibuli egambye n'agoberera enjigiriza enkyamu. Agambye n'abeera n'akabonero k'ensolo. I want to be clear, yadde sigenze eyo nnyo. Akabonero k'ensolo is Sunday. Omuntu bw'alemera kw'ekyo n'atandika okugoberera enjigiriza y'omuntu
Naba ku sabbiti nateka mu birozo bwe kukwata sande akabonero kensolo kubanga ke kabonero akoko busamize betwalabye eranga ke kabonero akawakanywa Katonda wakatunako ruateke wa oru oku bide kukusinza. Ngatewe twaiga, twaiga ntua musinji kwa kusinza Katonda kwa mazima. Guta nikira kusabiti agambye, agena kufune ebibonyerezo. Ebi, ebi obusungu mwa Katonda. Ngatemuli imu na kujungulura, echitegeza Kongo. Manyumbe tuwako langazi testi inga tusoma. Waluwe tuwa soma nga tugamba sulfuric acid ngalimu Kongo. No muyu wako mwatu juzi, omuyu wako waliku seminti na kore chofu seminti ye nana ayeruka. Kongo! Obusungu wakatonda, obuta jurudwa, nga busungu eriabo aba mujemede, eraba ganye okugoberera ebigambo bye. Basimane banyabo, obusungu wakatonda munu, bugena kutuka woku nyo chikompe cha Katonda chino, chechigendo kufamu okusanya wensi, no muliro. Bible chegera geranya, nga okusura abantu, mnyanja eyo muliro. Eranga, okusanya obwe kuja, tebagenda kuda mkubera ona te, okutusa, ngesu nga mazo kutonde nsempia. Bible mchitapo cha mateka, satu mbili ya bili mbili gama, kubango obusungu wange, buko le dengo muliro. Bwaso kutuka mu magombe nga wansenyo era bochensi nechengera chayo era bukoleza ensozi wezisibuka obusungu bwa Katonda bwe babuze nga busanyawo nga bocha tebulina chebuleka bumalirizawo ddala buli kimu. Kubikulira 2:14-15 ayogera ku nyanja eyo agamba atya n'okufa n'amagombe ne busa okwo kubiri okwo mu nyanja eyo muliro agambira nti okufa kugenda bakwa mirundi ebiri. Olwaleero kye tulimu kye tuyita okufa nga kwe kufa okusooka Bayibuli ekuyita kwebaka newankubadde mu njogera yaffe tukuyita okufa naye Bayibuli eyogera ku kufa okwokubiri okw'emirembe n'emirembe okufa okw'omuliro okutagenda kuddamu kulabika nti buli agenda okukufa ku nsi taliddamu kulabika emirembe n'emirembe. Lwaki okkiriza okugenda mu kufa kuno okw'okubiri lwaki okkiriza okugenda yo basibole banya jukiza nti buli muntu yenna agenda okufa nga bali abayimba oluyimba ku lw'oluvannyuma agenda ozuukira ku lw'oluvannyuma agenda mu kufa okw'okubiri nga tagenda kuddamu kulabika emirembe n'emirembe kubanga agenda kusanyizibwawo mu nnyanja ey'omuliro. Basibole banya ng'abamu ku baana ba Katonda banunuddwa nga tebanunuddwa ku lwabwe naye nga banunuddwa ku lw'oyo Yesu Kristo. Kubanga ne wankubadde bali babononyi naye bwe baliteresa obulamu bwabwe ne bakkiriza Yesu Kristo ne bawaanya obulamu bwabwe ne bamugondera ne bamugoberera nga bw'ayigiriza ne wankubadde mu mbeera eno yonna bagenda kubeera bawanguzi. Lwaki? Kubanga Yesu Kristo yabafiirira yetika ekimutango gwabwe yetika ekibi kyabwe ne kigenda ku ye kati bo balina ensonga emu kumukkiriza gyayogerako mu Yokaana 3:16 agamba atya kubanga Katonda bwatyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Obulamu buno obutaggwaawo obuweebwa basibe ne bannyabo yeebo bwe tugenda okufuna mu Yesu Kristo. Yesu Kristo kino kye yakola Yesu Kristo bwe yafa ku musaalaba yanunula ekibi kyange yanunula mu kuzikirira yanunula mu kufa yanzija mu bujeemu gwe weetaaga Yesu Kristo kyokka. Barumi, abiri musatu akugamba. Barumi satu, abiri musatu akugamba. Embera ye chibi kwe kufa, na ye. Obulamu, bufa eri Yesu Kristo. Basima ni banyabo, bona agenda nokkirira. Chichicha agalo kuja Yesu Kristo agaba ekirabo, atene chibi chigaba ekirabo. Echibi chigaba ekirabo kwe kufa. Atene Yesu Kristo agaba ekirabo kwe bulamu obutaggwaawo. Bote.
Oba owonye nti empeera yo eba ekyusiddwa n'ofuna obulamu obutaggwaawo. Now look here, basimane banyabo, Yesu Kristo yatunywerera obusungu bw'ekibi. Yesu Kristo yatunywerera omwenge oba obulumi obwandibadde obututuukako obw'ekibi. Nti okufa kwaffe yakutufiirira, okubonaabona kwaffe yakutubonaabonera, nze naawe twasigaza kimu kumukkiriza. But failure okukkiriza Yesu Kristo tugenda kufuna ku bulumi bwe yayita. Omuntu yenna atakkiriza Katonda agenda kufuna ku bulumi Yesu Kristo bwe yayitamu. Kuwekerera 27 olw'omwenda. Adamu n'akujjukiza ekyo. Basome ne bannyabo, njagala okubakoowoola olwaleero. Njagala tuyite mu kitabo wano eky'Ezekyeri 37:19 agamba ati, naawe omwana w'omuntu, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, yogera n'ennyonyi ez'engeri zonna na buli nsolo ey'omu nsiko nti mukuŋŋaane mujje mukuŋŋaane okuva enjuyi zonna eri ssaddaaka yange gye mbategekedde, ssaddaaka ennene ku nsozi eza Isirayiri, mulye ennyama nywe n'omusaayi. Mulirya ennyama ey'abaamaanyi n'emunywa omusaayi gw'abalangira b'ensi ogw'endiga, ennume n'ogw'abaana b'endiga zonna ezaava zonna ezesaba ezabasaani, era mulirya amasavu ne mukuta ne munywa n'omusaayi ne mugutamira ku ssaddaaka yange gye mbategekedde. Basima ne bannyabo, ssaddaaka Yesu Kristo egy'omwana w'omuntu mukumbonaabona ne muweesa essanyu wamu ne Katonda. Yesu Kristo bw'afa asasula ekisinga byonna. Bw'okkiriza Yesu Kristo oba osazizzaamu ebyo byonna ebyandikulemesezza okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda. Bw'okkiriza Yesu Kristo okubonaabona n'ebizibu by'ennaku oba obyejeemu, naye bw'otakola ekyo obusungu bwa Katonda bugenda kutuukako nga bwe tugenda okwongera okubulabako. Baluumi 6:23 agambye empeera y'ekibi kwe kufa, naye ekirabo ky'obuwa ekya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo Yesu Kristo Mukama waffe. Okusalawo kuli mu mikono gyo. Okunywa omwenge olaba obusungu bwa Katonda, oba okugondera Katonda osobole okuyita mu busungu bwe naye ate ofune essanyu nga bwe bulamu obutaggwaawo. Kubikkulirwa 2:14-15 katuddeyo. N'okufa n'amagombe ne bisuulibwa mu nnyanja ey'omuliro. Kuno kwe kufa okwokubiri. Okwo mu nnyanja ey'omuliro, era omuntu yenna eyasangibwanga erinnya lye teriwandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu n'asuulibwa mu nnyanja ey'omuliro. Abantu bonna nga tebawandiikiddwa mu kitabo kya Katonda ekyo eky'obulamu, naye nga bawandiikiddwa mu bitabo eby'okuzikirira, I want to tell you, tebalina ssuubi kubanga bagenda kuzikirira, tebalina ssuubi kubanga bagenda kusaanyizibwawo. Ate mu nnyanja ey'omuliro gubookye obutaddamu kubeerawo emirembe n'emirembe. Bayibuli ekikakasa etya? Kubikkulirwa 13:8. Era bonna abatuula mu nsi abatawandiikiddwa mannya gaabwe mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi kisinza. Abantu bonna ng'amannya gaabwe tegawandiikiddwa mu kitabo ky'omwana gw'endiga, ng'ekitabo ekyo kye kirimu abo abagenda mu bwakabaka bwa Katonda, ekiddirira eri obulamu bwabwe, basibo ne bannyabo, kuzikirira. Katonda kiki kye yeetaaga eri omuntu? Bugonvu. Bw'osoma Bayibuli n'ogyetegereza ng'osoma bimu ku bibonyobonyo ebiri mu kubikkulirwa 16, ebibonyobonyo by'obusungu bwa Katonda, njagala okubimenyaamenyako mpolampola, naye ojja kugenda osomeyo mu kubikkulirwa 16. Soma essuula yonna. Bayibuli eyogera ku bibya bino ebyayiibwa, naye mu bibya bino mulimu akukyuka ne gafuuka omusaayi. Kino kyali
nga Falawo abaana ba Katonda. Bayibuli eyogera ku muziro ogugenda gugwe nga gukuba abo abaganye okuwulira ekigambo kya Katonda, naye omuzira guno gusitowa kilogulaamu za 5. Zijukira bwe nnali omuto twalyanga nnyo omuzira era mukuba y'omuzira bwe yatonyanga mwatu ne tulyoka tudduka ebweru buli omu n'alondanga asobola okulyako. Naye nzijukira omuzira ogwankuba wakati wa mutwe wano mwatu olwaleero ne bwekaakati bwe nnyigawo wakyannuma. Naye nkuba mwakafaananyi, Bayibuli yogera ku muzira ogusitowa obusito bwa kira 5 okuva waggulu naye nga kukuba abajeemu. Bayibuli eyogera nti bagenda kutuuka ekiseera enjuba eke eryokebo ekigambo the scorching sun. Ebibonyobonyo bino omusanvu Bayibuli eyogera ku kirwadde, ebirwadde ebigenda okubakwata ensusu zaabwe beeyagule naye ng'obulumi bweyongera kugenda mu maaso. Muganda wange mwannyinaze, tewetuusaako bulumi buno, tewetuusaako busungu bwa Katonda. Kkiriza bukkiriza, gondera Katonda owone ebibonyobonyo bino, kubanga bino tebigenda kutuuka ku bamukkiriza bonna yadde n'akamu, wabula byonna bijja direct eri abo abajeemu, byonna bijja direct eri abo abalina enjigiriza enkyamu, byonna bijja direct eri abo abaagaana okugondera Mukama Katonda. Bayibuli ekukoola eyita nze naawe tukole choice, tukole decision ey'obulamu bwaffe, tukole decision egenda okutukyusa leero n'enkya n'emirembe gyonna, tubeere balamu obutaggwaawo nate. Kiki ddala ky'oyinza okwogera ekigenda okukulemesa obulamu? Bayibuli bw'osoma ekitabo kya Luberebere essuula ya 22, Bayibuli esigala eyigiriza omuntu ekintu kimu eky'okukola bugonvu eri Katonda. Ibulayimu ng'ayina omwana omu, Katonda amutuma n'amugamba genda osaddaako omwana oyo omu gw'oyina. Omuvubuka ono ali mu myaka egy'obuvubuka, estimate bali mu myaka awo nga 17, nga na w'amaanyi atwalibwa waggulu ku lusozi, amukwata amusiba n'amuteeka ku nku n'awanika akamba amusale, nga n'omuvubuka ono mugonvu tayombye tarwanye tawakanyiza kitaawe. Nisoko tunulire ne taata awaayo omwana nga yeka gw'alina, moreova ng'amufunye na mu bukadde. Kiki ekiri wano? Essomo eriri wano era eriyigirizibwa okuva ku taata okutuuka ku mwana is obedience, bugonvu buwulize eri Katonda. Abantu bagenda okuwona ebibonobonyo bya Katonda, abantu bagenda okuwona obusungu obujja eri e Babuloni. Katonda ng'akuyita okuva mu Babuloni ng'olemeddeyo, be ready to encounter obusungu bwe. Nga bw'oli mu kubalaatira mu nsi, bw'oyimba nga Sitaani bwe yakujja ku njegere, be ready. Ng'oyingira amasabo okusamira, be ready okwenyweza eri obusungu bwa Katonda. Nga bw'onyooma amateeka ge, nga bw'onyooma enjigiriza ye, nga akugambye obatizibwe oganye, akugambye ogondere ssabbiiti z'oganye, be ready okulya ku busungu bwe so long as oganye okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Basibo ne bannyabo, Katonda talina kyeyeetaaga mu bulamu bwa muntu, naye ekintu ekyo buwulize. Sawulo bw'atumibwa n'agenda okulwana olutalo Katonda n'amugamba buli ekiriyo kisaanyeewo, ne bw'enaaba nkoko gisaanyeewo. Gye yatuuka yeeronderamu agata agasapa, agakoko agasapa, agaliga agasapa n'azza ebbali. Katonda amubuuza ekibuuzo, kiki ekisinga obukulu okuyita mu kabona we, okuyita mu Samwiri, kuŋŋondera oba kumpa saddaaka? Katonda mu bulamu bwe ayeetaaga abantu abagonvu gy'ali. Let me tell you, ne bonawo ebitundu by'ekkumi byonna mu mazima n'obimalayo, naye nga walemwa okugoberera Katonda kye yeetaaga, you are working out of nothing. Abasomesa ba economics be bansomesa ne bangamba nti waliwo bye tukola nga marginal productivity is zero. Okola nnyo naye nga bw'okiyingiza oyonoona budde, obonaabonera bwereere.
Tusitulabire wozo. Tubeba gombo eri Mukama Katonda. Tuulirize kigambo kye. Tuleme okufuna ku busungu obwo bwagenda okuleetera abo abamujeemedde. Muganda wange mwannyinaze, tewali ky'ogenda kufiirwa ng'okumye ssabbiiti ya Katonda. I want to tell you, olunaku olumu tosobola kufiirwa byonna. Ebintu bino ebibiri, buli we mbitunuulira biyongera okusitula ebirowoozo byange. Nti Katonda ng'atuuse mu kiseera eky'omusango gwe, basiba limenyamo tetulina we tuddukira. Okutuusa nga tukkiriza Yesu Kristo. Ekyokubiri kyenjagala okutunulako, we wali ku Luti. Nga mugambye nti muve mu kibuga, ngenda kukisaanyaawo, temutunula emabega, omukyala atunula emabega, nafuka empagi y'omunnyo olwaleero ng'abantu bagenda naye okulambulawo. Basibo ne bannyabo, nze naawe twetaaga tusitule ebirowoozo byaffe. Nti Katonda ono bw'ayogera, byayogera birabiseeko bitegeerekeka. There is no excuse. Bwe baba abantu leero bakyasobola okulambula, ne batuuka ekiseera ne bagenda ne balaba, omukyala Luti waali ng'empagi y'omunnyo. Kitegeeza, byayogera byonna byakutuukirira nga bwe byatuukirira edda. Njagala okwegayirira mwannyinaze, njagala okwegayirira muganda wange. Va mu ndowooza y'ensi, va mu kubuzaabuzibwa kw'ensi, va mu kutabula kw'ensi, fuluma Babulooni oyingire kanisa ya Katonda, ng'okkiriza Yesu Kristo, batizibwa, mugoberere mu mazima, ofune obulamu obutagwawo, oleme okutuuka mu bibonerezo bino. I want to tell you, byakubaawo ne bw'onaaba okiwakanyiza. I want to tell you, byakubaawo ne bw'otakkiriza. I want to tell you, byakubaawo ne bamubadde olabika ng'atabirabangako. Just like Noah, amataba bwe gatuuka, nga tagalabangako, tagalowoozangako, talabanga ku nkuba obulamu bwe bwonna. In the same way, tetulina omukisa, Mukama atulabudde. Naye I want to tell you, nga bw'atulabudde, mwe yalabulaba ebiseera biri. It must happen. Situla ebirowoozo. Va mu tulo. Goberera Mukama Katonda mu mazima. Goberera Mukama Katonda mu bwesigwa. Gwera Mukama Katonda nga bwe yasiima osobole okufuna obulamu obutaggwaawo. Saba Mukama akusitula ebirowoozo wamu nange. Tusenguke, senguka Babulooni ojje mu kanisa ya Katonda. Eyigiriza amazima ekanisa ya Katonda. Egenda okuyamba okufuna obulokozi obw'emirembe n'emirembe. Mukama akuwa omukisa. Nga weewaayo leero okumugoberera obulamu bwo bwonna katusabe. Katonda waffe ow'ekisa n'okwagala, tutunuulire n'ekisa oleme okutukkiriza okutuuka mu bulabe obunaabaawo. Oleme okutukkiriza ekitaffe okuzikirira mu biseera eby'oluvannyuma. Tukwegayirira nga tukusaba, tukukoowoola ekitaffe gwe ali mu ggulu. Otusaasire abaana bo, tuwa amaanyi n'obusobozi obuva e Babulooni, tuleme okulaba obusungu bwa Yesu ng'okomyewo. Tuleme okubeera ng'abo abagenda okuzikirira obw'oluvannyuma, tuleme okubeera ng'abo abagenda okusaanawo. Kitaffe tukwegayirira tusaasire, kyusa obulamu bwaffe, tuzze bujja, katukugoberere mu mazima. Katuve mu bibumbe by'okusinza. Katuve mu nnaku z'otaatulondera. Katubatizibwe mu mazima. Katukugoberere Yesu n'ebikolwa byaffe ebiraga ekitiibwa kyo n'ekisa kyo n'okwagala kwo. Ensi bwe tutunuulira ereme kulaba ffe erabe gwe Yesu nannyini bulamu nannyini buyinza. Tulabirire. Kyusa obulamu bwaffe leero. Osisinkane bw'oliba okomyewo ku nnyanja eyeerabirwamu mu Kristo Mukama waffe we tusabye.